Mugakulembedde ekiro kya leero. Poliisi Ezizawo, Ebiddo, UPDF ya Amagye, Somalia, Morocco, Yeswanta, Esindise nyonye kata. Tenchoweri Museveni yasindizidde ku bugenyi bw'aliko e Bungereza n'ayita bamusigansimbi abeeyo beyambise ebyobugagga n'obutebenkevu obuli mu Uganda basige kuno ssente zaabwe era babe bannayuganda emirimu. Mwai Museveni abulidde abazungu nti Uganda terina mulabe yenna era yanisa buli omu ajja kwe kusaba musigansimbi abangereza okuleeta kuno ssente zaabwe nti tebajja kwejjusa. Museveni abadde asinkanye n'abagagga bano ku bugenyi bw'abaddeko e Bungereza bwafundikidde olwaleero n'ayolekera Amerika n'agamba nti Uganda eteekateeka okusima amafuta gaayo bw'aba kikwe kubasaba bakozesa omukisa ogwo okuganyulwa nga basiga ssente zaabwe mu ggwanga lino. Mu kiseera kino Mwai Museveni abinaanise nga tayolekedde mu lukungaana lw'abakulembeze b'amawanga ag'olukalu lwa Africa n'omukulembeze wa Amerika olunaabeere Washington DC. Saabaduumizi wa poliisi ya Uganda Martin Okotyochola alagidde poliisi y'ebidduka ezzeewo emisanvu egyali gyaggyibwa ku nguudo za Uganda gye bufuddeko okendeeza ku mmenyi w'amateeka obukyase ensangi zino. Okotyochola mu kiwandiiko ky'afulumisa agambye nti ebikolobero bingi ku nguudo omubadde obubbi bw'ebisolo, obubbi bw'emmere, abanyazi abatigomye ebyalo n'ebivu emirala mingi nnyo nti byeyongedde nnyo nga babikola bakunnumba watali awondera. Okyola agambye nti okuva ekikwekwetu kya Fika Salama lwe kyaggyibwa ku nguudo obubenje bw'ebidduka n'obubadde bweyongedde ekitadde obulamu bw'abannayuganda mu matigga. Omwogezi wa poliisi Fred Endanga ategeeza nti mu ngeri eyo kino kikoleddwa okwetegereza entambula y'ebidduka mu nnaku eza ssekukulu kwe kulabula abagoba b'ebidduka okuba abeegendereza ennyo. Kino kyazze oluvannyuma lw'okizuula nti okuva road blocker zino ezaggibwawo nga mwe muli n'eza Fika Salama ezaali zigezaako okutangira okuvuga endiima kyazuuliddwa nti obumenyi bw'amateeka ku nguudo kubadde kweyongedde nga abazigo abamu babadde bazza emisango abalala nga babba ente n'ebirala mmere ne batambula nga tewali abagambako. Ate ku side ya traffic tulabye nga obubenje firiddemu abantu nabo bubadde bweyongedde. Ebyonga bikyali bityo, poliisi natezeemu okulabula ebitongole ebikuuma ddembe eby'obwannannyini okuuma emmundu obutiribiri oluvannyuma lw'ennumba ez'enjawulo ezizze zikolebwa ku poliisi, amagye n'ebitongole ebirala ebikuuma ddembe n'ekigendererwa eky'okubabbako emmundu. Sabiti wedde waliwo omusirikale mu kimu ku bitongole by'okwerinda eby'obwannannyini eyabbiddwako emmundu mu disitulikiti y'e Luweero n'egyebuli eno teryamanyi mayitire gaayo. Omuzigo eyakola obulumbaganyi buno yeefuula ng'omulalu ng'alina ekisawo kye yali awalulawalula nga kirimu emmundu endala. Olwedde yali alina emmundu naye nga yali mu kaweefube okubba emmundu endala era yakituukiriza. Okunoonyeza kwaffe kukyagenda mu maaso mu eri eyo. Kya mukisa mubi nti obulumbaganyi obulala bwakolebwa mu kitundu eky'ekyabadaaza. Abantu babiri aba bulijjo ku kyalo kye Kasule ayanguwa ne battibwa. Obwakaka bwa Buganda bumalirizza enteekateeka ez'okuzza olunaku lw'abantu abaliko obulemu olunaakuzibwanga ennaku z'omwezi 14 omwezi guno ogwantenvu ku mbuga ya Buganda enkulu Bulange e Mmengo. Minisita w'amawulire era omwogezi w'obwakabaka oweekitiibwa Noah Kiyimba babadde ayogerako eri bannamawulire ku mbuga enkulu akasizza nti olunaku luno lugenda kutambulira ku mulamwa ogugamba nti okutumbula embeera z'abaliko obulemu mu Buganda era yeebazizza abazadde n'ebitongole ebiyambyeko okubudaabuda abantu abo. Katikkiro wa Buganda yagenda beera omugenyi omukulu okwongera okukkaatiriza obukulu bwabwe n'okwongera okukkaatiriza ensonga nti bannaffe bano kitundu kuffe. Abo nno we tusinziira okwebaza ennyo abazadde abafuddeyo ennyo okulabirira abaana abaliko obulemu. Bw'omuzadde bw'azaala omwana ng'aliko obulemu basalawo okubakweka, ekintu ekyo tukivumirira ne sekuvumirira yenna. Mu ngeri emu ekitiibwa Noah Kiyimba akuwadde bonna bekikwatako omuli ne gavumenti ya wakati okusoosowaza ebyobulamu by'abaliko obulemu, ebyenjigiriza ate n'okuteekawo enteekateeka ennungamu ey'okuzuula ebitone byabwe.
Sente ulichiko lutese kate ikemi kolo jine jabali kubule mu Dr. Vincent Senabulia. Yanzi za nyomu telega saba sanje kabaka. Ulwente kate ike nebayambi okwe kumakuma no kuchuso bulambu abwe. Kuranga saba sanje ya sima na teka u enkola. Eya kuza Buganda kuntiko na inga talesevo baliko bulemu maviga ereya chizula nti abantu abaliko bulemu baline tafali dene nyo libali no kuteka kuzimba Buganda echo tuchwebaza twebaliza dala nyo saba sajja kunsonge iyo era twebaza abebitongole ebya Buganda munziru kanya ye milimu okutua gale nyo munsonga yonna tebatulekeredde era tutambula nabo Manya obuvuno obuddo obwe dembelio. Tonyigirizibwa. Dembelio, helio obwebange. Dembelio kutusibwako. Sahara mchuzi mixi. Akanzari akazitoye mfazo. Nezifuno obuomi obusukurumu. Sako Sahara tangawizi ti. Amajani agawachaiwe dekende. Na yena afuno obuomi obutagambika. Biaka kasiwa UNBS. Ngabiri maduka gona. Abantu bonna benkanankana mu mateeka ngamna mateeka Dr. Adrian Juko bwannyonnyola. Buli muntu aine eddembe eutasosolebwa mu mateeka okubanga yenkanankana n'abantu abalala mu ngeri yonna yonna mu bulamu bwabwe, mu byobufuzi, mu byenfuna, mu mbeera eza bulijjo ne mu ngeri endala yonna yonna mu mateeka. Tekikizibwa omuntu okusosolebwa ng'osinzidde ku bintu bino wammanga, ekikula kye ng'omuntu, langi ye, yasibuka oba eggwanga lye mwava, eddiini ye, embeera ze za bulijjo ba mu byenfuna byakkirizaamu mu byobufuzi. Ekire eggwanga lya UPDF na teriyungudde ekinja ky'abajasabolera ddala 15,556 babaweereza e Somalia ku ddimu ery'okuuma emirembe nga baali mu kibinja ekyasatu mu omusanvu era bakudda mu bigere by'ekibinja ekyasatu mu abana ekikulungudde ebbanga lya myaka 2 n'omusobyo. Babade ya simbule chivinje chasa tumo msambu kubangulio ya UPDF elitibwa Peace Support Operation Center Esingo mu district ya Nakaseke adumile je liye kuanga Jeno Wilson Mbadi alabu dabajasi kumukene nyane chulade cha COVID-19 ebye yonge denyo agambi ntibia andibele vyo bula vyo kusinga abajambula viva genzo okuluwa nisa singa tebafa kubula mubu abwe. Wilson Mbadi alagidde omuduumizi w'ekibinja ekisindikiddwa Somalia Kano Chaza Asiimwe okutereka ensimbi z'abasirikale mu kitavu ky'amagye ekya Wazalendo basobole okwekulaakulanya nga bazeeka. Mu ngeri emu Mbadi asabye bannamagye bakole ekisoboka okusaanyaawo abajambula ba Al-Shabaabu abatigomya gavumenti ya Somalia kiwa Somalia omukisa okwekuumira ensi yaabwe. Omuduumizi w'eggye ly'okuttaka Lieutenant General Kayanja Muhanga ye abuulidde bannamagye bano okuuma empisa n'okozesa obukugu bafunye balwanyisa abalabe ba Somalia abataataaganyiza eggwanga erina okulimalako emirembe. Ekibinja kino we kigendedde Somalia nga ababaka mu kakyo ka Paalamenti ak'ebyokwenda n'ensonga z'omunda mu ggwanga akulembeddwa Rosemary Nyakikongolo ne Minisita omubeezi w'abazirwanako Huda Abson babadde bakava Somalia okwetegereza embeera abajasi mwe bakolera era babasabye okusigala nga bakakamu akasimo kaabwe kababanja okumala ebbanga eddene nako nga bwe katuuka. Ssaabadinkoni we Nakaseke Venerable Fred Kabuye abuulidde abantu abeene okujjumbira enkulaakulana mu Bwakabaka kubanga lyekuba Buganda lyesigazza okudda ku ntikko. Babadde atongoza enteekateeka y'okugaba omusaayi mu ssaza Buluuli etandikidde mu ggombolola ya Ssaabaddu Nabisweera ne Mutuba gumu Nakitoma. Ssaabadinkoni yeebazizza nnyo Maasomoogi okugunjawo enkola y'okugaba omusaayi gy'agambye nti eyambye nnyo okutaakiriza obulamu bw'abantu naddala abeetaaga omusaayi. Ssaabasajja olw'enteekateeka eno egenderera okutaasa obulamu bwa buli muntu na Uganda kubanga buli muntu yeetaaga omusaayi okubeera omulamu. Musaayi gututte ebbanga nga kizibu naye kakali tugenda twongera ku bungi bwagwo okutaasa abantu awamu n'ebigambo ebyo okwongera okubakubiriza okujjumbira enteekateeka zonna eza Ssaabasajja z'aba ayisizza mu bakulembeze baffe okututuukako. Enteekateeka y'okunganya omusaayi ekulemberwamu ekitongole ky'Obwakabaka ekya Kabaka Foundation era olunaku olw'enkya baakwongera okunganya omusaayi mu ggombolola ya Mutuba 3 Lwampanga ne Ssaabagabo Olwabyata.
ama ulida gebye mizanyo muma ulida gafaga chabasa fama na kutusi wako modernity ama jana agarimwe dekende omuli agati subi tangawizi nevanira wanywe dekachaika modernity akawom gasange maduka ne supermarket zona modernity your best choice ngabali wa mune pichipichi TVS HLX CC chikumi abiri mutano epakasa eraka tosomolo kujifuna kuchibanja mpola okuva mumogo eraje yune okuva muyuvraj ebanda Klabu yompile ya Vipers ya Uganda kaluka jisude mchibinja cha mumpaka East Africa za CAF Champions League mburobu kwa tituwa lero kuchitabe cha CAF mchibuka kayore cha Misiri. Vipers mchibinja chilelimu ne klabu ya Raja Casablanca ya Morocco, Horoya ya Jini Nesimbe ya Tanzania. Mchibinja amwe muli Wydad Casablanca ya Morocco, edanga bibawa angule chikopo cha season ya wede Atletico Petrolis ya Angola, Gatako JS Kabili ya Algeria, ne AS Vilta ya DR Congo. Mchibinja ba mutekedwa El Ali ya Misiri, Mamelodi Sundowns ya South Africa, El Hilal ya Sudan, ne Cotton Sports ya Cameroon. Mchibinja da mutekedwa Esperanza de Tunis ya Tunisia, Zamalek ya Misiri, Gatako Bolizidad ya Algeria, ne El Malik ya Sudan. Guno gwe mulundi ogenda okusookera ddala Vipers okuvuganya mu mpaka z'ebibinja era ye team ya Uganda eyokubiri okola kino nga KCCA yasooka mu 2018. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako ebbaati lya Orient Tiles eryakasabuukululwa aba Uganda Bati liri mu kika ky'ettegula erinyumisa ekizimbe ate nga ppangaazi mu langi ez'enjawulo. Orient Tiles likoleddwa mu tekinologi omupya ng'era bali wamu ne Imara Hotel ekyengera mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka we mufunira empereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteri n'akamwenyumwenyu. Essimu 0750598011. HTM Morocco chisa chine gula akawugu milio kamanyi nyoro mutindo timu ya weyompira kuyaoli seza mpaka zensio nezi ndile kata. Ilaka kano government ya weyosazeo kutike kumine kumizaba wagizi baiwe kata. Bawagile timu ya weyomboji dalange tuka nebu Faransa kulusanyo la semifinals okuo sencha kuro kusatu. Government erangi lidetadewe nyonyi makumi ya satu wezigene okusomba ba Morocco okuva mu kibuga Casablanca okuole kile kibuga Doha icha kata. Government ya gamati Morocco ya ingi dembia fire recha fire echo tichijia kuogira kwa kumali banga liyo na tinoro echo tibajia kuliaza manja banasi kwe kuwa enyonyezo sipatuale bawagile timu ya we enyonyezi genda kuwa sumbo kutani kane ncha kulokubili noro kusatu gabagala babu tikire ejisawe echo na era kulida kampuni enyonye gwanga Abdul Hamid Adu akasizante ncha kumalili enyonyezi genda kutani kutokota. Wabulida binaba Morocco basu ze mukejago erabuli woyita bewera nti kumulundi guno timu yabwe esobola n'okusukira mu kikopo kyensiona. Mpaka zaluno Morocco yawandudde mu timu zikirimanyi ngeya Belgium oba Bubiligi eya Spain ne Portugal gye yakasembeyo ekireetedde n'abamukkiriza nti eyinza okusitukira mu kikopo banafe agesawa zino kangamalize mbufunze. President Yoweri Museveni asinzidde ku bugenyi bwaliko Bungereza n'ayita bamusiga nsimbi abeeyo tibeyambisa ebyobugagga n'obutebenkevu obuli mu Uganda basige kuno sente zaabwe era babe bannayuganda emirimu. Sabadumizi wa polisi ya Uganda Martin Okochochola alagidde polisi ezeewo emisanvu gye yali yajjawo ku nguudo za Uganda gye buvuddeko okendeeza ku bumenyi bw'amateeka obukyasa ensangi zino. Obwakaka bwa Buganda bumalirizza enteekateeka ez'okukuza olunaku lw'abantu abaliko obulemu onaakuzibwanga ennaku z'omwezi 14 omwezi guno ogwa Ntenvu ku mbuga ya Buganda enkulu Bulange Mmengo. Ekiri Morocco kisa kinegula akabugumiriro k'amaanyi nnyo olw'omutindo ttiimu yaabwe gwe yayoleseza mpaka z'ensi yonna ezindire ekata. Kakano gavumenti yaabwe ewadde enyonyi 13 zitike bannansi bagende kata bawagire ttiimu yaabwe bwene betuuka ne Bufalansa okwosa enkya. Nke mawulire ekiro kya leero agundegunda omuteregga.